najja oyajja ne tubeerawo kaakati ne batandika okweyagala nali simanyi ne baawo yes. Wait a minute. Oyo mukwano gwo gwe wafuna bwe mwali mukolera wamwanjulira baawo ye n'omwami yali tanaba kujja ne mugamba ne mugamba nze naye ninayo mukwano gwange era bw'anaabazze ojja kumulaba era wayajja n'akola ki n'amulaba era awo wonna we twali tusula kweri eddwaliro nga bonna bamumanyi akati batandika okweyagala nga nze simanyi bwe batandika okweyagala ono ekifo ky'okujja wano ng'asooka n'agenda eri like najja ekiro nga gwe tomanyi n'ayingira muli mu rumu ya mukwano gwo kwegamba rumu ze zammwe zaali zeeriraanye kati nga bw'ajja asooka n'ayingira mu rumu ya mukwano gwo nga tomanyi bw'avaayo najja naawe n'akkolako n'abeera nga azzeeyo mu kasenta ate najja ewuwo n'apretendinga nti yakatuuka ebyo byonna obimanya luvannyuma saazalibwako mu famire yaffe teriyoko omuntu alina ki kitambo naye nalabira awo mu kusooka nali simanyi nti nfuluma ne butuuka ekiseera nga bugenda okukyanga ebigere birimu ki like ettaka nti olaga obadde ki wabweru nekiva mu kusooka wali tomanyi nti ofuluma naye ng'ogenda okukeera ng'olaba oddugala ebigere kati nekiva mu ekyo nentegeera nti kati nkola ki enfuluma wategeera otya nti ofuluma nga newembeerawo madamu Hadija ku buliri nengezaako okubwenywezaako nti eri foosi yanjawulo nnyo ng'engugumula zenna nenkakana bwe nti paka wenzigula oluggi n'enfuluma neŋŋenda nasanga omukazi azadde omwana asooka yali Naalongo nemuzaalisa owokubiri nengezaako omuddaabiriza agasaagala kigambo kyonna kifulumye naye era ebigambo byafuluma mukwano nti ogundi owe akola ekiro teyabadde teriiko so kati omusango ogwo ne baguloopa kakiiko kati baguloopa ku kakiiko nenkubirako omukwano gwange gwe twasoma naye nga baagala bakonfaminga ekiri nti wano nti a good person ku mulimu nenkubirako omukwano gwange gwe twasoma naye nemugamba omanyi nina ebizibu nina omusango kyenamugamba ngamba nina omusango ng'olina ekintu ekikusindika ofulume ebweru ng'owulira omuntu akugamba genda ebweru owulira waliwo akuyita mulino mutima gwo gwonna oba olina okufuluma oyagala toyagala kati nga bw'ofuluma okola ki ebweru wenfuluma era kuddukadduka awo like you know there is something that you don't have control over in your life. I'm so sorry. That is how worst it was in my life. Did you undress? Yeah. Wajjamu engoye? Najjamu engoye. I'm sorry to say naye bantekako ekintu nga ne kumalaalo ntuuka. N'okola otya? Kati gwe muli ojjukira ng'otuuse ku malaalo ng'okola ki? I'm so sorry. Oh my God. Era nkomawo. Kati wategeera otya nti you have undressed? Era nga ngoyo ate tobeera buti oba toli buti. Madamu Hadija kati nga wenyambadde neeraba nti nkoze eki. Oyambadde. Naye nga wejjamu n'otambula. Kati wategeera otya nti otuuse ne ku malaalo? Era nga ngendayo kati Madamu Hadija nina ekintu kyembadde saagala ogerera mu gundi kiri ekintu kyatuuka ne kikula nga mpulira emmere gyenjagala okulya ya muntu afudde ng'eno emmere eya bulijjo sikyajagala. That is how far that thing went. Babe, I'm so sorry.
ngamba oba kufa kanfe naye nga ngenze mu church ireyo mukama ndabeko so we nagenda mu church wezatuuka essaawa 6 nze nga simanyi biri ku nsi kati oyo walinga azirisa omusa oyo ex-warrior nga amaze okutuseeyo wamu ye yagenda yasigalawo kasita yamala okunaaza mu maaso baali bateseza n'omusawo ng'alina okunaaza mu maaso kati ekyo ekyagwa ne bantwala natabukira nnyo brother wange omukulu paka bantwala ku church wamutabukira ng'omugamba ki namugamba muntwale ku church nfa muntwale ku church wali owulira otya nga ntidde olwedde okufa olwedde mpulidde eri oli akugambye ogenda kufa munange bantwala ku church omusumba mukyala musumba ne mukadde wange ne senga wange bo bagamba nafa bo kubanze nali sitegeera go ge mazima naye mukyala musumba agamba yakwata entunnu nsi zino nga taziwulira amaito nkwata ontiisa yagamba like ontiisa yagamba yakwata entunnu nsi nga taziwulira mama wange naye mukyala musawo nakebera nga tebampulira ne bakunyiga muno nga tewali kikusomba ndowooza ye nasigala mu kukkiriza yali ng'alina oba era kwolwo namugamba sekimya eddagala naye nze kulabako agamba tofaayo gendako na buno obukole ki obukozese onaabe n'otwala naawe n'onaaba banaye mbasabira Allah abateekeko obukuumi ng'ekintu ekibi omuntu bw'aba akikuwadde omutima gugaana embeera gye nali natuukamu kangambe nti bulinga obuddo mu mbuga y'omusajja oyo nga kyayagala kyakozesa yali already spirit yonna natandika bano okola ki ono natandika nga wamuwa ebintu byange bigotaana ebikola ki ate mwennyini wogendayo nga kugamba awo nga sinaba kitegeera nti bano batandise okujjayo nga kugamba gwe olaba ng'embeera etategitegerekeka ng'oŋŋamba kumbe naali mu kuseesa kati wentegeera ne ŋŋendayo ne mugamba muzeeyi ate abo abantu be nalagiriza ate kati otandise bawa bintu binsiranya bimbonyabonya katwanjulire Aljami Tours and Travel abazanjira okuzimbe kya muganzirwaza leve yokubiri room number SW3 bakuyamba okufuna visa tuyambako Tours and Travel Companies okufunira bakasoma baazo visa z'ensi ez'enjawulo bakulambuza ebifo eby'enjawulo mu nsi yonna bakola hotel booking bakulambuza mu game parks national parks zoo tour balina ne holiday packages omuli return ticket travel insurance day trip arrangements aba Aljami Tours and Travel bazangiba kuzimbe kya muganzirwaza leve yokubiri room number SW3 oba bafune ku simu 0754279493 oba +971 5547778 ate zirine ku WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abalungi abatulaba yenze Hadija Chibozi nga bulijjo mwebale kutuba mwebale kusubscribinga nze mwendi n'omwana omuwala okuba nti tubaweereza bannange ensi etabuse mulabe nnyo program zange muleme kugwa mu bizibu ebifaanana bwe biti tulina omwana ow'obuwala olunaku olwaleero azze okubeera ng'atunyumizaako ku mboozi ye ddamu kwesembeza nnyo mikwano egyo mibi kankubuulira okitegeera mwebale kutulaba mwebale kusubscribinga mbajjukiza nti aba Aljami Tours and Travels bano batwala abantu Bulaaya akola banonyeko ku namba yaabwe y'essimu ate nga bakutegekedde kye bayita 10 days in Dubai tugenda kulya ssente mwenna abantu b'omu Dubai tujja mu Desemba okuva ennaku z'omwezi nga 24 okutuuka ennaku z'omwezi nga 2 January mujje tugende $6,000,000 zokka duka ku office obeere ng'osasulirawo obulambalamba ate ojje obeere ng'otweyungako tugenda kulambula ebifo bingi nnyo omulundi ogwo era nange kennyini ngenda kubeerako n'Abaljami Tours and Travels trip yaffe mujja kubeera mugirabira ddala bano bakola ku trips eza buli kika abalina honeymoon totuyisaako emirimu tujja kubeera tukutwala tukufunire hotels ezisinga okubeera ennungi mu kitundu kyonna eky'eggwanga kye weetaaze
eba Aljami Tours and Travels banoonyeeko gwe omwana ayagala okugenda okukola aba Aljami Tours and Travels bakozeeko banoonyeeko gendako ku ofisi yaabwe ku Muganzirwazza level 2 babeere nga bakola keneyo kampani yokka eyakakasibwa okubeera nga esaabaza abantu okuva buli kitundu ky'eggwanga bakugamba nti weebali bakulindiridde bakukoleko otuwa packages zonna zoyagala mu buli nsi yonna aba Aljami Tours and Travels webali okuba nga bakuyamba. Njotsi Herbal Products nabo bakugamba nti balina eddagala lyabwe erya Herbal lyeddagala eririko ennaku zino banoonyeeko ku namba yaabwe y'essimu bw'alina pressure alina sukaali prostate enlargement alina ulcers bazijjanjabira ddala ate ne ziwonera ddala mpozi ngenda kusimbyayo Treasure Care Products ono akola bina akola figure omwami ayagala okugeza mu size abeera Treasure yekka munoonyeeko abeere ng'akuwa ku ddagala lye alijja emitala w'amayanja na wano mu Uganda. Nsanyusa okukulaba. Oli otya? Ndi mpola. Kale emboozi yo ngiwuliddeko ku ssimu but I want to remind you that you're very beautiful. Yeah. You're very innocent and I know with time everything is going to be well. Yeah? Okay. Boza kubatulaba. Abatulaba mwenna mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amina. Abasiraamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nze Mwajo. Kale. Awo lwatuuka ne mala okusoma nga omuntu yenna ne applyinga mu government nenfuna. Wasoma ki? Nasoma busawo. Okay. Nasoma busawo nakola certificate in midwifery. Okay. So nengenda mu kifo ekimu and I applied nenfunayo omuntu mukwano gwange era nga omala okusoma kyolina okuzzaako bubeera bufumbo. Exactly. So wenfuna mukwano gwange ye yali akyamaliriza course naye nga nze namala eyange ne tubeera ffenna nga wetusula nze asasulawo kubanga nze already nali maze nga ninawe neekwatakwatako. Exactly. Ate ebyabasoma weebityo munno bw'aba akyasoma omuyamba kumweyamba bitegeera. Wemaliza ne applyinga mu government nateekamu akasente kati ye yali alina brother we eyali alina omuntu gw'amanyi mu district naye nze nenteekamu akasente so nenfuna. Kati kyakola kyamukisa mulungi na applyinga mu district 2 zonna nezimpa. Nange omukyala temufuna bubi muyinza okusalamu akantu kano nemitandika okugamba olabye tunoonya emirimu kati baba abayinaanya akumanyi bawaayo buwi sente. Omuntu asobola okuba nga alina waamanyi omulimu n'agamba nti nze okutwalayo njagala ssente. Okitegeera? Kakati nenfuna omulimu nenva wano mu kupangisa nengenda ku quarters nasangayo omukyala nannyaniriza yali ansingako emyaka nannyaniriza ne tubeera ba mikwano nnyo. Omuntu wange najja bwe yajja ne tubeerawo kakati ne batandika okweyagala nali simanyi ne bbaawo. Yes. Wait a minute. Oyo mukwano gwo gwe wafuna bwe mwali mukolera wamwanjulira bbaawo. Ye n'omwami yali tanaba kujja ne mugamba nze naye ninayo mukwano gwange era bw'anaabazze ojja kumulaba. Era bweyajja n'akola ki n'amulaba era awo wonna we twali tusula kweri eddwaliro nga bonna bamumanyi. Akati batandika okweyagala nga nze simanyi. Bwe batandika okweyagala ono ekifo ky'okujja wano ng'asooka n'agenda eri like najja ekiro nga gwe tomanyi n'ayingira muli mu ruumu ya mukwano gwo. Kwegamba ruumu ze zammwe zaali zeeriraanye. Kati nga bw'ajja asooka n'ayingira mu ruumu ya mukwano gwo nga tomanyi
wavaayo najja naawe nakolako nabeeranga azzeeyo mu kasenta ate najja ewuwo napretendinga nti yakatuuka. Ebyo byonna obimanya luvannyuma. Kaakati wembimanya nengezaako okubuuza. Wabimanya otya? Nabimanya ntya bano abakozi bannaffe nga omuwala abeewaanirako nga bagamba atya? Nga bagamba nti yamwagala nti ayagala bba wange. So kaakati nga ne bwe baba bakubiddeko batya okubawaayo nti oli yakoze eki? Yaŋŋambye. Embeera eyo nebeerawo. Kati wabakwata otya? Tombuusa mboozi. Nyumiza buli kimu. Nabakwata ntya? Messages zali mu simu yaki? Y'omulenzi. Ng'ate namba njiraba ya mukwano gwange. Kaakati wenkimanya ate we ng'omukyala n'atandika kati okundistansinga n'atandika okunwanyisa ku mulimu. Ayagala bakugobe. N'atandika okunywanyisa ku mulimu. Nali ndi awo nga message efuluma ku platform yonna etwala abasawo nti bampita naye nga sirina kyenkoze eki kyenkoze. Message eyo we yafuluma nalaba nga binsuseeko nga pressure empitiriddeko. Buli we nayagalanga okufuna olubuto kubanga ono yali mukwano gwange yali amanyi sayiko yange nga we nategeera nti Madamu Hadija tuli ba mikwano n'ongamba ngenda mu period weziti. So buli we nayagalanga ofuna olubuto ng'abuzaabuza omusajja nga takola ki? Nga tajja. Nga ezo danger days nezikola ki? Neziyitako. Ate kati mwe byabasawo mubimanyi nnyo ffe tetubimanyi. Pressure we yampitirirako ennyo. Bateeka message ku platform nga bagamba mbu obadde ki? Message ku platform yali empita mu office. Mu office ne bagamba okoze otya? Anti olwo ngenda kujjira. Message yali empita mu office. Sigamba nti oba oli yakozesanga amagezi mangi okuinfluencinga ekintu nekikwatayo kubanga in good terms we wabeerayo anything mukamawo ali supposed kusooka kukubira nogenda ne wennyonnyolako oba we kiba tekisoboka n'oteeka apology in written than okukibampinga ku platform. So nali ndi awo ne ndaba erinnya lyange nga liri ku platform. Sirika nali pressure nnyo neŋŋamba nkoze ki naye nga ndaba embeera yonna etabuse. Bano benanyumyanga nabo n'omukwano gwange nga abayite emabega ne bagamba oli yakogeddeko kiri oli yakogeddeko kiri nga onaabeera n'emboozi nange n'otandika emboozi kyenzizaayo kwoli n'ogenda n'okola ki like noturninga the whole environment against someone. Ekyo ekyali kati wendaba nga bampise mukama wange ampise atwala abasawo nalina pressure nnene. Gattako bino bye nali mpitamu tocha mubuuzo waayo oyagala ono nti nedda. Lumu askari yali afuluma bw'ati n'amulabanga n'afulumamu eri ruumu n'afubutuka ekikumu nga tayagala askari akole ki? Amulabe. Naye nga yabadde amaze okola ki? Okuyingiramu. Okumulaba ng'afulumamu. Kakati nebyomukusaaga askari n'agamba oba ono tasobola kwasaganya mirimu bulungi leka bakole ki? Bamuyambeko. So Madamu Hadija eyo message we yafuluma nali ku pressure y'amaanyi nnyo. Simanyi oba balina n'ebirala bye baakola nga kuba nali ku pressure tension y'amaanyi nnyo. Mu mutima ne ŋŋamba kati akageri kenina appointments 2 kanve wano ngenda awalala. Munnange ne mpakingamu ebintu byange era nenvamu eyo district. Bakugamba ki mu office? Mu office saagendayo. Watya? Saagendayo. Nalina obulumi bungi kuba nali ntegedde omuzannyo nti newe ŋŋendayo olwedde yali akivuze nga buli muntu ali ku sayidi ye ate jjukira ye yali aludde mu service nze nankayingira service. Munnange nempakinga ebintu byange neŋŋenda mu district endala entandika okukola.
netandika okola netusigala nga tuliziganya n'omusajja nga omanye ebya relationship tosobola giteerawo mulundi gumu nti omutima gukoze eki guvuddeeyo. Omwami wo wamugambako ku kyali kigenda maaso? Yali akimanyi. Kaakati ekiro wana emisana nga tubeera bulungi naye ng'ekiro nga tutabuka ne tukomayo n'omusajja nemugamba naye mbulira ekituufu kyova yeevaamu naŋŋamba nti obulumi bwonna bwobadde oyitamu n'ebintu byonna ebifudde na buli kintu kyonna ekibaddewo mu bulamu bwo nze mbadde nkiri emabega. Ng'ani agamba? Omwami natabuka. Yabadde akiri emabega atya? Nti yabadde akikola, yabadde akinfluencinga oli akikole. Ng'amugamba kati mukole bwoti, kati mukole bwoti. Omusajja owo natabuka nenkomayo. We nakomayo nalaba nga ntabuse ndi world nagamba nedda nze sinze like nayagala asangulewo kiri naye ng'olwedda amaze okukola ki okyogera okuŋŋamba. Kati wenzire eri nendaba ate ne basigala nga bakyali ki awo ng'okyali ku gundi ku ddwaliro awo nga tunakyusa district nga nkyusizza. Kati ng'okyusizza mwatabukanga n'omusajja ekiro naye ng'emisana muba bulungi ku ssimu oba n'omusajja yajjanga n'akukyalira? Yajjanga. Kati nalaba nga kimpitiriddeko nnyo nenkola ki n'omuta nenkita kuba awo oluvannyuma namala nenfuna olubuto. Omusajja yakikkiriza nti yayagala mukwano gwo? Anti nkugambe yanjatulira nga gwe obadde mu ssaga yonna nenkugamba omanyi madamu Hadija byonna ebibaddewo mu bulamu bwo nze mbadde abibadde ewa emabega. Ate kati wenkulaba nga ovudde mu mbeera nenkugamba nedda sinze kiraba no like wali omuntu okwogera ekintu nga tokisuubira kale ng'era kibaddeewo naye like omuntu nakukonfamingira nogamba omuntu gwe neeyambulira aneeyambulira newandibadde oba waliwo something yandintuuziza wansi netulaba how to rectify that point. So nemwesonyiwa nemuta. Wenamwesonyiwa nemuta nentandika emirimu gyange mu district endala. Wafunirawo omulimu? Nkugambe nali nafuna appointment bbiri. Kaakati bano tekyabamalira omukyala n'omusajja ne bangoberera ne batandika okungoberera ne banondolamu eyo district nga batuuka awantu ne bagamba oyo tamanyi byakola oyo alina forgery naye nze all my papers temulimu any forged document. Wasoma wamala? Temulimu. Era nga nabo bamanyi nti beboogera byaki byabuyaaye. Kati we batuuka abantu bamala batandinga against me ne bamala like afterwards nga olaba onkyayidde ddala ne balyoka bakugamba nti ekituufu kiri nti bye tubadde tukugamba si mazima naye oyo omuntu si mulungi kino nakiri nakiri. Naye nga basoose ku blackmailinga nonviirako ddala. Kaakati ekyo bakikolanga obuzibu nga saafunako chance ebakwata red handed kuba nayagala nnyo okuggulawo omusango ku poliisi ng'olwedde obakutte nga ninako obujulizi kuba omuntu ojja mutwala akugambe nti obujulizi ki buliwa. Ne batambula mu hospital yonna mwe nali nkolera ku district endala bajja nayo? Yes, kwegamba that is how someone what's all destroying like yes akumalewo oluzinge hope alabenga ofudde. Kati ngenda mu district endala ono omukyala yali mukwano gwange yali yandogaloga nga yanteekako ekitambo yanteekako n'ebintu ebiralalala naye ekitambo kyekyalinga ekyamaanyi mu bintu byeyakola ki beyakuteekako yandoga. Ekitambo yakikuteekako atya? Wali weebase? Yakusala? I don't know. Yakubbako ebintu byo? I don't know. Naye nali saazalibwako mu family yaffe teriyoko omuntu alina ki kitambo. Naye nalabira awo mu kusooka nali simanyi nti nfuluma ne butuuka ekiseera nga bugenda okukyanga ebigere birimu ki like ettaka nti olaga obadde ki wabweru.
nekivamu mu kusooka wali tomanyi nti ofuluma naye ng'ogenda okukeera ng'olaba oddugala ebigere kati nekivamu ekyo nentegeera nti kati nkola ki enfuluma wategeera otya nti ofuluma nga newembeera madamu Hadija ku buliri nengezaako okubwenywezaako bwenti eri foosi yanjawulo nnyo ng'engugumula zenna nenkakana bwenti paka wenzigula oluggi n'enfuluma ng'olina ekintu ekikusindika ofuluma ebweru ng'owulira omuntu akugamba genda ebweru owulira waliwo akuyita mulino omutima gwo gwonna oba olina okufuluma oyagala toyagala kati nga bw'ofuluma okola ki ebweru wenfuluma era kudduka awo like you know there is something that you don't have control over in your life. I'm so sorry. That is how worst it was in my life. Did you undress? Yeah. Wajjamu engoye? Najjamu engoye. I'm sorry to say naye bantekako ekintu nga ne kumalaalo ntuuka. N'okola otya? Kati gwe muli ojjukira ng'otuuse ku malaalo ng'okola ki? I'm so sorry. Oh my God. Kyaliwo nga already nga crossinze. Njagala onnyumize bulungi. Bwe wafulumanga ebweru ng'olaba ebigere byo bikyafu. Wategeera otya nti undressinze? Wategeera otya nti otuuse ku malaalo? Nti wano mu kusooka nga sitegeera. Ogenda osituka nga ebigere bikoze bikyafu. Kati ne nkugamba nti fezi kyatuka ne kikula nga obeera ku buliri wenna n'okankana like sikuti ntima abamanyi reaction ya miso abasawo bajja kitegeera oti ntima nga tolina control naye ng'olina kukola ki kufuluma okiraba nekivaako ekyo kati netegeera nti nkoze eki enfuluma n'ogamba nti kati engeri gye nzirugala ebigere ekiro sijja kwebaka ndabe oba naafuluma ngezaako naye nga paka era madamu Hadija nga nfuluma go ge mazima agakaawa. I'm so sorry. Nga nfuluma making matters worse baaleetako n'omukyalo okuzaala nze nga nafulumye edda ate nga nzaali ku night duty. Omwo mu ddwaliro mu wali okolera baleeta omukyalo okuzaala ekitambo ne kikwata ng'olwedde nafulumye nga wafulumye edda nga toliiwo bali bagenda okujja ewange okunoonyaako ng'asikali wanajja n'ayita omusawo waayo tufunye nga toliiwo nga wafulumye nga tebakulaba eyo ng'ofuluma. Abantu abakwatibwako ebitambo babazaaliddwa n'ebitambo bo bakimanyi tebasobola kulaba. I'm so sorry. Tebasobola kulaba eri foosi yanjawulo nnyo era nkomawo. Kati wategeera otya nti you have undressed? Era nga ngoyo ate tobeera buti oba toli buti. Madamu Hadija kati nga wenyambadde neeraba nti nkoze eki. Oyambadde. Naye nga wejjamu n'otambula. Kati wategeera otya nti otuuse ne ku malaalo? Era nga ngendayo kati madamu Hadija nina ekintu kyembadde saagala ogerera mu gundi. Kiri ekintu kyatuuka ne kikula nga mpulira emmere gye njagala okulya ya muntu afudde ng'eno emmere ya bulijjo sikyajagala. That is how far that thing went. Babe, I'm so sorry. That is Madame Hadijan's like I've passed through pain
notuuka ekiseera nga n'okukaaba nti amaziga gafulume gaweddeyo olaba peyini ekutadde ku kisenge. Kati olwo olunaku lwe baleeta omulwadde ow'olubuto nga gwali ku night duty olina omukolako toliwo wafulumye wagenze kusera okomawo you realize that night nti banaye kati nfuluma kati nakomawo askari ndowooza nagamba ono alabika yeebase nnyo kankomewo nkole ki muyite wampita nengezaako okwetereezaako neŋŋenda nasanga omukazi azadde omwana asooka yali naalongo nemuzaalisa owokubiri nengezaako omuddaabiriza akasaagala kigambo kyonna kifulumye naye era ebigambo byafuluma mukwano nti ogundi owe akola ekiro teyabadde teriiko so kati omusango ogwo ne baguloopa kakiiko kati baguloopa ku kakiiko nenkubirako omukwano gwange gwe twasoma naye nga baagala bakonfaminga ekiri nti you are not a good person ku mulimu nenkubirako omukwano gwange gwe twasoma naye nemugamba omanyi nina ebizibu nina omusango kyenamugamba nengamba nina omusango nangamba bwe biba bya musango tofaayo ngenda kuwa enamba nti enamba nti ye nemugamba kinaakola nti ye nangamba ngenda kuwa enamba nampa enamba nemugamba naye nga sirina ssente kubeera nali sizirina nangamba tofaayo funa transport ofuneyo n'emitwalo ng'ebiri temunkubira okutandika okunsumbuwa nga muŋŋamba gamba oyo omukyala ampeko ku nnamba y'oyo omusawo ebyo si bye tuliko right now so neŋŋendayo bwe nasangayo omwami neemusangayo neemunnyonnyola nti mukwano gwange yansingise bwe munnyonnyola naŋŋamba oli omusajja ayatula naŋŋamba gwe omuwala omuto kyo ekikusiza wabweru eri gye wagenda gye nagenda ekitegeeza nti ye yakirabirawo nti ndina ekitambo naŋŋamba gwe omuwala omuto kyo ekikusiza wabweru madamu Adija nze ndi muntu nti omuntu asobola okubeerawo nayogera ekintu nempretendinga nti sikiwulidde ngezaako nnyo okwewa emirembe so namulaga nti sikiwulidde nenyingira nabaako n'ebyampa eby'omusango neŋŋenda nembikola wekoleko omulimu nagenda nembikola ekituufu kyennyini ekintu ebigambo byazima and everything yes so ebigambo we byasirika ebyo nenzirayo I got sometime nenzirayo kino ekyekitambo yakyogerako naye temwakiwabudde ekyali kikututte kyali kya mulimu so wenzirayo nemugamba naseka naŋŋamba nze mbadde nkimanyi okiraba nti ofuluma kakati nampa byeyampa nenkola ki nenzirayo nembikozesa tekyagwererawo ddala nekigenda nga kikola ki kikendeera nga omalamuko ennaku nga tofulumye nomala kamu wiiki n'ofulumamu emirundi ng'ebiri nekivaawo kaakati oli mukwano gwange eyampa enamba n'agendayo we yagendayo nga yalina ebimututte n'abako n'akola ebibye nankubira essimu nambuuza oliwa nemugamba siriiwo naŋŋamba toliiwo nti ye mbadde ndi wano ew'omusawo mu kitundu nze kye nali nkoleramu nti mbadde ndi wano konze nsonyiwa siriiwo naye ekyo saakyogera mu bubi oba saamugamba nti siriiwo mu bubi naye nali ngezaako okwetaasa okuddamu mu relationship kuba we twali ku institute twaliko n'enkolagana kati kwegamba waddukira wa exwo ng'owakubira n'akulagirira eyampa enamba kaakati naŋŋamba kati awo kukubira akubuze mu kitundu wali toyagala ate addemu akuze mubiri ebya relationship sagala kudda mu relationship kubanga already yali afunye ki omukyala
n'addayo kati nange onafuna obudde nenzirayo yoyo omuntu atujjanjaba kaŋŋamba omusawo nenzirayo nanyumiza nti gundi yali wano na wano nemugamba nange yankubirako naye namugamba siriiwo nemubulira amazima nti naye nali wendi naye nali saagala kola kuddamu ebyo kati yo omusawo teyakisirikira nakibuulira oli nanyiiga oli we yanyiiga ndowooza yakomawo ne bateesa ebirala nze nga simanyi kati nze we naddangayo nga manyimu omuntu waffe ali kwalaali ate kati bwe yampanga ng'olaba ate ebizibu bitandise okukola ki okudda ebizibu ne bitandika okudda nenzirayo okuba olwedde omuntu akoleddeko n'olabako oba olina omwesibako nenzirayo ogamba omusajja yamponya ekintu ajja kumponya nenzirayo ndowooza we naddayo yali anziriza buli kintu ekyandiko kye yali anyambye okunzijjako wali mu kusooka kati lwabo kyali kiro saawa nga 5 mbeera mu nju neetabuka nga webeera mu nju ng'olimu bw'omu naye mbeera neetabuka n'owulira presence ey'omuntu n'owulira amaloboozi n'owulira ebintu ebitakwatagana nenfuluma ng'owulira mu nnyumba mulimu abantu nenfuluma nga nkaaba netambula ekiro ekyo natambula ekiro ekyo paka ku maini distance gye natambula yali nnene kuba okuva saawa 5 paka ku maini eri natuukayo saawa nga 9 nenkwata mu motoka ezintwala kwoki omusawo oyo munyumiza embeera gyenimu nentuukayo nga nkaaba nemwegayirira naleeta eddagala nanteekako awo nemwegayirira omwegayirira ng'omugamba otya anti nemugamba obulumi bunzita nga mpulira obulumi like the pain which is not normal owulira omutima gukuluma owulira omubiri gukuluma jjukira ate biri byolabyeko like nebyowulidde mu nyumba mu nyumba walabanga ki walaba abaafa bantu just babambadde kanzu maloboozi agatategerekeka ebitiisa ati wenzirayo nagamba wali otweragirako omusawo nakola awo ebintu bino kaakati naturally ndinamu an instinct yagamba nti wali obeeragirako ninamu an instinct nti ekintu ekiba ekirala kigenda kubeerawo sometimes like kinzizira in mind nekimala nekimanifestinga mu buliwo so kwe kumugamba nkwegayiridde tonzita mwana wange kwe kugamba ono mugamba okwegayiridde tonzita nemugamba gamba ne mukwano gwange oyo yampa enamba munsonyiwe temunzita nkwegayiridde kawegayirira musawo nagamba gwe wawedde dda nenyimuka jjukira nali nzirusola olugendo lwonna okuva mu kyalo tuka ku maini nembeera awo namperekera omusawo namperekera ku mmotoka naye nga siri soba ng'alinga alina kyankoze nga ntegeera ndi nga atategeera ntuuka ekiseera nentegeeramu nembeera nga atategeera novaako kuba yamakinga sure nti amperekedde paka ku taxi kati taxi nentuusa awalala awali junction entwala ewaffe mu kyalo okutuukako eyo gajje nakugambye gyabeera nemusanga mu junction kitegeeza baali bakommunicatinga n'omusawo nemusanga mu junction nandaba naye ngaali mukuseka naye ngaali mukuseka nemugamba nsonyiwa mugamba oba just ekifaananyi kyakuddira bugizi nga yali taliiwo yamperekera paka waka ne mukadde wange mujulizi n'abantu bange baaliyewa yankugambye yantwala paka waka nemugamba nkwegayiridde tonzita nemugamba omwana wange nkwegayiridde ono omwana gwogamba mwana wooli bbaawo mwana wange wagenda osisinkana oli olwedde ng'omuyina
mugamba omwana wange nangamba tofaayo mukwano gwange oyo yali nga nkonfamingira nangamba tofaayo omwana wo tugenda mulabirira bulungi oyo exiwo kyeyangamba bw'onaaba ofudde omwana wo tujja mulabirira netutula mu mmotoka nga nkaaba manyi bwe banaalaba gundi eno bajja vaayo nentuula nga nkaaba nga ndi naye namperekera paka waffe kati tutuuka ewaffe tutuuka ewaka gye banzaala najjayo eddagala omulenzi najjayo eddagala nagamba ono ebintu bimuliko kati munaazeeko mu maaso naye nga muli omutima gungamba kati bakumaliriza kakati awo okunaaza kati ate ye yali ayagalira ddala akolera eddala ogwo omukolo ye mwennyini anaaze mu maaso bw'ati kakati neneegayirira neŋŋamba abantu bange bannange munyambe bagenda kunzita ono ali kubalima naye nga bali nabo balaba omuntu ate abaleetedde omulwadde ate asobola nga balabanga gwavaako abalwadde nga balabira ddala zola awedde emirimu ŋŋamba banaye nyamba munyambe tebanaaza munyambe era yakaka omukono bw'ati nampisaako eyampisaako ne bantwala awo mu bundi nebantwala banaye wano wenatudde abantu abamanyi abayitawo buli omu ambuuzaako mu nnyumba kati nezijjukiranga omusawo oli oyabadde aŋŋamba nti weepankapanka naye ozituuka esaawa 6 nga wooli kati ŋŋambuuza abanzijanjaba abo abantu bange saawa mmeka wezatuuka saawa 5 nembagamba nze muntwale mu kyaki nga ŋŋamba oba akufa kanfe naye nga ngenze mu kyaki eyo mukama ndabeko so wenagenda mu kyaki wezatuuka esaawa 6 nze nga simanyi biri ku nsi kati oyo walinga azirisa oyo ex-warrior nga amaze okutuusa eyo wammwe ye yagenda yasigalawo kasita yamala okunaaza mu maaso baali bateeseza n'omusawo ng'alina okunaaza mu maaso kati ekyo ekyaggwa ne bantwala natabukira nnyo brother wange omukulu paka we bantwala ku kyaki wamutabukira nga omugamba ki amugamba muntwale ku kyaki nfa muntwale ku kyaki wali owulira otya nga ntidde olwedde okufa olwedde mpulidde eri oli akugambye ogenda kufa omunange bantwala ku kyaki omusumba mukyala musumba ne mukadde wange ne senga wange bagamba nafa bo kubanze nali sitegeera go ge mazima naye mukyala musumba agamba yakwata entunnu nsi zino nga taziwulira tonkwata ontiisa yagamba like ontiisa yagamba yakwata entunnu nsi nga toziwulira mama wange naye mukyala musawo nakeberakebera nga tebampulira ne bakunyiga muno nga tewali kikusomba ndowooza ye nasigala mu kukkiriza nasaba bo bagamba they just saw me lifting up this hand crossing it to this direction kati omusumba ye spiritual agamba ndinga yali acrossing okuva mu nsi yekizikiza okudda mu light so it came to morning ennaku endala neziddako awo naye nga siri ndi on and off kakati nga kiri ndowooza kino ekyokufa kiba kyagaana kiri ekyaddalo nga kiki kwekiri nga madamu Hadija nemberamu n'enkumi 2 mutima guŋŋamba atambula naye nga genda gasimanyi kati njagala tombuusa awo omusumba akusabidde omukono guzze eno awo ki ekyaddako awo kyaddako ku makya ku makya ng'olobukedde ku makya nga bwendi naye nga siri soba bulungi bakulaba osimuse nga wendi naye nga siri soba bulungi netuddayo ewaka kakati ng'ekiro nfuna attacks nga mpulira era ebintu ebijjange biringa ebingoba
Kakati nga senga wange mugamba ntwala bansabire nga senga wange ngamba oli musajja mufumbo gwe buli kiro n'agendangayo basumbuwa ate nga bino bijja kiro kati ekyo kyavaako kitegeeza wali olina kusula mu kyaki ekyavaako n'entandika otambula just ngwe mbeeramu n'akasente ntambula oba sikalimu ntambula butambuzi awo nga tokyaddayo naku mulimu entuukayo nenzira mu normal sense ng'olwo nkuba akasimu banange ndi wano naye sirinaawo nakikola ki nazinkomyawo abakubuuza abadde olazeewa so netutambuliramu eyo embeera nenvaayo nenzija mu kitundu ekimu e Kampala awo ne bongera okunsabirako naye ng'embeera ekyali awo ne bantwalako mu ddwaliro ebutabika nga byemba nnyonnyola abo balaba mbagamba bitaliiyo naye nga nze nali ndaba ekinzita nkimanyi ekisiwo nabali eri banno kati awo olumaliriza nentereera nembeera nga atereddereddere ddala oba that's the right word kakati ono omusumba yansabira nga ali eserize e Kampala yali yagamba omwana temumuzaayo sides ki za mukyalo asigale wano naye omanyi waliwo ka increment edda twali tufunanga 480 netugenda ku 600 kati eno ku mulimu yo walina excuse ki lwaki toliiyo wagamba wasaba sick leave bampa kuba embeera era gye nalimu yali mbi nnyo I'm so sorry kati webampa kati muzeeyi wange aŋŋamba tomisinga kasente kano ddayo okole ki okole naye madamu Hadija nejjusa olunaku lwe nasimbuka okuddayo ku mulimu nenkola ki nensimbuka nenkola ki nensimbuka netuddayo era twebba n'abwebbi ne sisita wange nemusumba tetwamugamba nga ffe twebba nga nti nkola ki oddayo ku mulimu nzirayo madamu Hadija wenzirayo ntandika okukola omutima gutandika okunnuma oba omwami oyo alina amajiini simanyi kuba saagalabako ubwe oba alina ki simanyi naye nga yakwagadde nti okugendayo ogendayo oyagala toyagala nzirayo ku mulimu omutima ne gutandika okunnuma nga ekindi mu mbiroozo byonna kuddayo w'oyo omusawo okoleyo ki mulinga nange kyeneebuuza era bwakera ku makya nenkwata ekkubo nenzirayo kwe kwali okufa kwange ndowooza muli otudde mu takisi ogenda nga muli gwogamba nti oddayo nga sirina nekyenkugamba nti nzirayo wabula omutima gunnuma omuntu yenna yali akozeko eddogo ng'ayita musajja oba mukazi amanyi you can't rest paka ng'otuuse mu ekyo ekifo era we natuukayo yagamba wawona otya omusawo naye nga nze byo sibigulira oba obwongo baali babukwata ne babugjamu I can't tell nga n'ebigambo byaŋŋamba mbiwulira naye nga nze sirina nze ndi mumativu ndi awo ewuwe ng'otuuse era we nadda ewe nenzira eno ku mulimu kati naawe ku mulimu jjukira nkugambye bali nga bangoberera kati naawe ku mulimu waliwo omukyala ng'alina mulamu gwe ng'ebintu bimukuba ng'abayuye ssente ez'amaanyi omwami nga kasita aba atuuse bamukubira essimu muganda waafa nadduka muli mu mutima ne ŋŋamba lwaki sikola ki kambawo ennamba munange nga ntola ennamba njiwaayo nga
nga neziikira ddala we nawaayo ennamba omukyala n'omwami we ne bagenda ne batwalayo brother w'omwami n'atereera waatereera ne bava ate ku kufa ku byabwe ento babatereeza ebyabwe ate ne batandika okugjayo ebintu nga binkuba kwegana ne bakwefuulira ne batandika okugjayo ebintu nga binkuba nga buli kintu kisasika bubizinensi bwe nali nkozeko ne busasika buli kintu ng'amabanja wagenda nga ekintu kikugamba nti ddayo ew'omusawo noddayo n'owulira ng'otebenkedde omutima oli awo wavaayo otya byagwa bitya nga tuseka ng'akubuzizza wawona otya naye nga yakukolako alina kye yakola yali ng'alina oba era kwolwo namugamba sekimya eddagala naye nze kulabako agamba tofaayo gendako na buno obukole ki obukozese onaabe n'otwala naawe n'onaaba banaye mbasabira Allah abateekeko obukuumi ng'ekintu ekibyo omuntu bw'aba kikuwadde omutima gugaana embeera gye nali natuukamu kangambe nti bulinga obuddo mu mbuga y'omusajja oyo nga kyayagala kyakozesa yali already spirit eyo yonna natandika bano okola ki ono natandika nga wamuwa ebintu byange bigotaana ebikola ki ate mwennyini wogendayo nga kugamba awo nga sinaba kitegeera nti bano batandise okujjayo nga kugamba gwe olaba ng'embeera etategitegerekeka ng'oŋŋamba kumbe naali mu kuseesa kati wentegeera neŋŋendayo nemugamba muzeeyi ate abo abantu benalagiriza ate kati otandise bawa bintu binsiranya bimbonyabonya yaŋŋamba ekigambo yaŋŋamba ekigambo kino batereza abantu naye Hadija yaŋŋamba ekigambo kino nti eno nange bizinensi yange omuntu wajja wano ninamuwa kintu n'agenda nekimukolera n'akomawo kati kwegamba bano be watwalayo ate batandika kukuloga ate bo wali obakoze eki ng'omanyi nti ŋŋambe quarters osobola onyumya n'omuntu naye nga tomanyi omuntu oyo nti ali jealous just ngaawo we munaabeera awo nga mweyambagana ng'embeera olaba yamuno si nnungi kale naawe toli bulungi naye oli yaddeyaddeko kuba baatuukanga ekiseera nga bo banoga bamukiyita mutya pumpkin leaves ebikola byasunsa nga balya sunsa naye nga n'ebinyeebwa okuteekamu tebabirina ate nga ngenda nengula ebinyeebwa nembawa baali bubi bambi so kati kwegamba gwe abantu bewayambanga ate nga bo be baagala okuzza wansi kati oli we yategeera nti mutegedde omusawo nti ntegedde nti ate kati bano akwaseganye nabo bafuuse balabe bange nange nenzirayo nange okimanyi nange oba waliwo ensobi oyinza okwesanga ng'omusawo abakolanga bakwefuulire abakole mu ssente munange oba waliwo ensobi nsonyiwa munange nsonyiwa gwe muzeeyi wange ki nali musiru nnyo nawe ŋŋendayo ngula n'esukaali omugaati sabuuni enkota y'ettooke anti munange ate muzeeyi wange anzijanjaba naye gye nakoma okwegayirira omusawo oyo gyankomeza ku kisenge yatuuka ekiseera n'abagamba nti ŋŋenda balagako leero tajja gisulamu like sijjasula mu nnyumba ne bagamba ng'olwo beekozeemu akaguruupu oli naye afunye baatwalayo era madamu Hadija nasooka mu nnyumba nasooka nempulira omanyi presence y'omusota ng'owulira naye nga togulaba
we gwava okwo ne gudda ku mubiri kuno nga Madamu Hadija mpulira ekintu ekinyogovu ekintambula ku mubiri kuno weekuti buli lwe balabanga nga ntereddemu ng'olwo bagenda nti kati kirabika batajjetinganga nti akasente nkakole ki kasansaanye era Madamu Hadija tosobola kubeera na kizibu bwe kityo n'otasansaanya ki nga ntambula nengezaako awatali wawe ebimu ne bigaana nga nfunayo omuntu nemuyitiramu n'agenda awo n'apresentingayo nti y'omulwadde n'andeetera ne naabako nentereeramu naye ng'oyo omuntu era naye akulumiridwa ekinene nnyo mujja kuwangaala wiiki egi oba baali banyambaza ki mba naye nze simanyi rejection gye ndiko obeera naye wiiki emu ngazzeeyo n'amugamba ekituufu nti omanyi biri bye wampa mu kusooka nti byali bya gundi kakati ate bali nabo abasooka eri mu district eri kati olwo group eweze ne bakwatagana ki n'abanno ate mu district ate endala kepanka kagala nnyo okulaga nti kalya bulungi Madamu Hadija amazima gennyini Katonda ansaasire nze njagala nnyo okulya obulungi weeriire abantu njagala nnyo okulya obulungi naye natuuka ekiseera nga nti okufumbira wabweru kuba tetwali na bufumbiro yes nentandika ofumbira munda ne baŋŋamba ebimuweddeko ebyokufumba ajja kusiraana paka kati olwo mu disitulikiti eno empya ng'olwo era nfunyeyo omuntu ng'omanyi Madamu Hadija omukyala yenna tosobola kubeera awantu mu kitundu n'ebula yakugambako n'okubeera wekka si kirungi buli kintu kyonna ne bakikuba ne bakissa ku ttaka noono gwe nali nfunye oba bamugamba bigambo ki sisobola kutegeera kuba amasannyalaze twali tugasasulira wamu kati lumu nakozesako simu y'omukadde era gwe twali tusula naye nenkubira ono omwami wo ne mugamba omanyi byetaaga amasannyalaze ndowooza we baafuna ki enamba kontakiti ne batandika omupika batandika Madamu Hadija batukolanga ebintu nga mubeera bulungi ndowooza 30 minutes ezisigaddewo wali olabyeko okuyomba n'omuntu naye nga osobola otuula wansi n'ogamba naye kati ekinyombya kyeki nga tokirabya nga tewali kibayi nga teri kyamaanyi kiriwo nga muyomba buyombi omwami oyo yatuuka ekiseera yali muntu w'abakyala naye ate yali yantegeera nga ate nange namutegeera nga mwetegeera naye batuuka ekiseera ne bapanga omuntu yali atukolerako ku bizinensi yaffe neŋŋendayo naŋŋamba omanyi wewavaawo n'ogenda mu kyalo omwami yayingiza omuntu mu nnyumba neŋŋamba ate ekyo nga kisusse naye nga simanyi anti baali bapanze era netutabuka bubi nnyo n'oyo omwami kuba ekyo nalaba nga kikoze eki kisusse banaye tota musajjawo nga tonnaba kwetegereza naye before that nali ne kamaidi nga kampita baaba maidi oyo yaŋŋamba ekintu naye paka saawa zino nejjusa lwaki saakitwala bagamba bamaidi babi naye mubeeramu abalungi yaŋŋamba baaba konze wange naŋŋamba bano abantu b'oyamba mbawulidde bagamba nti baagala mufaanagane like you been the same mbonajjawa sente zayonoona onajjawa kino ono lwaki yeepanka Madamu Hadija newoogula obuguzi akagato si kakenda kanaana ndowooza kaluma omuntu naye gwoba tokimanyi nti omuntu b'owangaala nabo nti maybe kiri kibakosezza omwana oyo bakureitingawo embeera sente nezimbulako muntu nendowooza maidi wange yazitutte bambi omwana yali si yazitutte nemusiibula wategeera otya nti si yazitutte nategeera ntya nti si yazitutte olwo byonna babikoze
bana abantu nga bakola ebintu ne bavayo ne beewaana off your face. Bana esinga wasenguka bana ebolaba omuliraano kuganye vaawo nga tonnafuna bizibu bingi awantu awatali wammwe nze bannange nze tonkulusanyiza ku gundi ku muzigo sijja kulimba tonkulusanyiza ku muzigo nze ssente zange nze nsenguka buli bwenjagalidde ne wontunuira tunuizibwa otiriiso nze nkyansobola ovaawo kankubuulire olaba omuzigo guganye vaawo lwaki waita ovaawo neera namala nenvaawo bwewavaawo wafunamu ku buweerero nafunamuko ku buweerero obutono naye era baali bangoberera buli wantu bwengenze nga balina okunoonyereza ne bamanya nti madamu Hadiya yapangisizza wali nti ye weyapangisizza nebwakulanga oli mulala bali baatuuka ekiseera ne banteekako ne booda ovanga ku bantu okwekuŋŋanyamu ssente ne basasula booda ng'oyo booda omulimu ogwo gwakugoberera ne basasula booda nga ntambulira era ekyo ŋŋenda nakyo okigwamu luvannyuma nnyo olaba booda zigoberera booda nga akutambulirako kati webalaba nga bafunye booda nga tali bakolera kye baagala kati gwe booda ogwo gw'okozesa gw'ogamba nti ono kantwalira ebintu kankole ki oyo mwennyini nga gwe bakozesa oba babakyusa batya oba babawa ssente mmeka simanyi tomanyi osengu obaviiranga abantu ababi nokyusa n'essimu ku mulimu nga ekinene nnyo nyinza okolako myezi 4 omwezi oguddako ng'olwo ebintu bittabuse oba banterakeerangamu ddagala kati olwo nodduka wangambe entande and like you just move astray and you don't have control over yourself. Kati olongo omusawo ye ngoyo wamuta tomuwuliza omusawo nga gyali watukotye butabika abantu abazadde bange bantwala kati watukotya ku level evaako n'oviirako ddala ne bakutwala ebutabika anti nkunyumiriza process oli omusajja bye yakola ebyakutuusa paka butabika ate bwe wava ebutabika n'oddayo what? Awo we bakutwalira ebutabika oba bakubiranga ng'obasabanga ssente biki ebyo so kati embeera eriwo eri etya oli otya oyagala tukuyambe tutya wano embeera eriwo mbi nnyo olw'ensonga nti kati guruupu ey'abantu nti bagenda yoyo omusajja nga baagala nviirewo ddala kuba nabategedde bonna bangi bangi olw'ensonga nti nakola ki we nakitegeera nti kati abantu bangi newosenguka nodda wali bamakinga sure nti bamanya eyo geeti esulamu ani ne bamanya abanaku baloga ne bamanya ku muzigo temuyina na fumbiro mufumbira na wabweru na kukasefulia wekati katini mufumbira na kukasigiri wekati naye nga mwebamanya nti mukisagaati ayogerako naani. Of course Madam Hadija wentuuka awantu olw'eyo fear sooka nobeerawo emyezi ng'ebiri esatu nga teweewa muntu naye era waliwo ekikunyigano gamba kambireko n'omukwano naye era toyogera bizibu byo nsaba Allah akusaasire obeere ng'osookontaininga ebintu by'omutima at least obinyumizaako maamawo kati era buli wantu w'osengukira bakugoberera ne bakunoonyaawo omuntu gw'onyumiza naye ne bamubuuza osobola okutuukirira munda mu nju waba asobola okutuukirira oyo nga yatandiika olwo nga baleeta kati essaawa eno obulamu wabukoze otya wabukwasiza Yesu kati essaawa eno obulamu nsaba sijja kugamba nti sisaba naye rejection gye banteekako nti ogenda awantu okusabirawo
first time omuntu nakuwere kwaminga naku understanding ogenda okuddayo omulundi ogwokubiri ng'oli badeni yennyini ng'era akikulagira ddala nti oli badeni lemerawo ogenda kulemerako obulemezi ku bintu ebimu kankubuulire kuba kati onaatambula onaatuusaawa buli muntu mu ssinzizo gy'addukira yewali ekisembayo kati bw'otuuka mu masinzizo ne masinzizo mulimu abantu ab'emitima n'otuuka okuwaayo ssente nga ssente za muzikiti naye ye ng'azirabamu bubi okitegeera so naye ebintu bya Katonda Mukama yagonza abantu buli wootuuka saba Allah akugondeze embeera eri mu kitundu ekyo kati madamu Hadija ekyempaliriza okujja gy'oli yes please nga nsaba abatulaba banyambe kubanga omusajja andoze ntuse ku mugo gwentaana kati olaba luli tewafa tojja kufa gwentaana nti abantu bonna ate kati abantu batambula like mu famire yange ne babakyusa against me. I'm so sorry. Now your family is not on your side. Kati nyimiridde ng'omuntu ekyo we nakitegeera neeyogoma awantu nenkola ki nembeera neeyogoma awantu distance gye nakozesa okuva wali awalala okudda wali yali si nnene nnyo nali simanyi nti era owa boda akola ki angoberera we neeyogoma nawo ne bakola ki ne bamanyaawo kati nenvaayo nenzija sayidi z'eno naye obulamu bwesuuba buli mu lusuubo ekiro nzuukuka nga njagala kwehanginga omutima kyeguŋŋamba ngezaako nnyo okirwanyisa waliwo wootuula n'olaba ng'obwongo bugenda wali otuddeko awo n'olaba ng'obwongo bugenda naye n'ogezako okubusika okubukkakkanya obuzze by force to relax kaakati akazannyo ak'abantu bano ke bakozesa kekano era kyemanyi bajja kuvaayo naye kankogereko owulira ng'oyagala kwetuga omutima gwokugamba leeta omugwa weetuge what I'm so sorry kati lwakuba ebyo byonna bye bakoze like baswala okubeera nti babikoze byogedde anti byogedde anti kati omuntu abimanya nga bamugamba oyo mulalu ali ku ddagala lya butabika nebyakugamba tebikwatagana which is not right era kyemanyi bajja kuvaayo bagambe nti oyo mulalu oyo mulalu yayogera tebikola ki tebikwatagana naye nga bo bakimanyi kyonna kye bakoze mu bulamu bwange bakimanyi obadde okyaŋŋamba balina obukodyo bwe bakozesa buli butya anti wajja gy'oli ng'agamba gw'oli mulalu nze nga nkuggyako obwongo bannange tulina mwaju olunaku olwaleero asobola okumuyamba munoonyeeko bulambalamba obeere ng'omuyambako mu ngeri yonna gy'osobodde oba financially oba emotionally oba osobola okwogerako naye oba olina amagezi ag'enjawulo g'osobola omuwa waali okubeera nti naganiriza bulambalamba olina kyoleseeyo mami olina kyoleseeyo nina kyendeseeyo bwakati nnoonyaawo okubeera nnoonya n'omulimu saba mukama akuyambe so kati oyo exiwo nga tuvudde ku wooli mukwano gwo gwe yabba ono yakulagirira ewooli omusawo yakyaliyo mwogera tulidde ebbanga nga tetwogera naye musaba yonna gyali wemba namusobya wemba n'omusawo nga namusobya nsaba nsonyiwe kuba kati wendi ntuuse ndi mukazi muzadde
naye kati ntambula na empewo gyensuula gendaga buli mukisa ogwange gwonna gwagootaana omusawo nsaba nsonyiwe bwe mba namusobya kuba ebintu bingi ye bye yayatula mwennyini mu kamwa ke nti yabinkola ng'era abinjatulira nga tantumidde nti oba muntu yenna. Kati ng'agamba yabikola wakola ki? Simanyi. Nga talina nsonga oba naye yali akwegomba? Sijja muwaayiriza era newe tugendayo tankwanangako taŋŋambangako kintu kyonna. Netugendayo eyo gye bali bagala okukutira mama gyagala ate kati ono exiwo ye akulanga ki? Kuwagala kukuddira n'ogaana? Kwagala kunzirira nenkola ki? N'ogaana. Neŋŋaana. Naye omusawo nsaba atunulemuko mu bitonotono ansonyiwe. Bakasitoma be wamutwalira? Buli kasitoma gwe naweerezanga yamukyusanga nadda against me naye nga ewe akola ki? Akyagendayo. N'amanya abantu bano be nalisula nabo ne banziba emirundi 4 ebintu by'omu nnyumba naye nga namwe muli bakazi bannange ne mupangira mukazi munnaamu ababbi ne bamubba ogw'omulundi ne gugenda ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna neera ne mwewaana bannange tuli bakazi bazadde bye munkoze saagala kolima oba kwogera ku baana bammwe naye tuli bakazi bazadde omuntu ne waaba akusobeza kiki Madamu Hadija waliwo wootuka n'ogamba nedda kano kankole ki kankite naye ne munnemesa abasajja omu owokubiri owokusatu mugamba temwagala nfumbirwe mugamba temwagala mbeere na mirembe nakola ki nze kyemmanyi eno interview ejja batuukako era mujja kumanya nti genze muveeyo nsaba muveeyo we muba mulina obwo obuvumo okuvaayo mwogere kiki kye bakukola n'abakola ki kubanga singa era saaba wa nnamba eyo temwandituuseeyo gye mufunidde ebirungi singa saaba wa nnamba kiraba naye kati ne mutuuka okuŋŋamba kuba mulaba ndi kumpi kumaliriza koosi gye ndiko ne mugamba mwagala muntabula obwongo koosi enneme koosi gye ntaddemu akasente mufaaki mwandindese ne mmala koosi oba ne mbalekera ensi nga we mwagala nengenda nengezaako mu nsi endala. Abalungi abatulaba yenze Kigozi omuwaati woba olina emboozi noonyaako ku namba yange y'essimu wendi abateekako omukyalo ono ekintu be yali abeera nabo banneiba nammwe bwe muba mwagala okubaako ne kimwogera ku pulatifomu eno newe mugamba nti musisinkane mwenna nsobola okubasisinkanya. Bannange ensi twemalizaamu bwereere enjawulo eriwo ku kufa kusookayo ani asooseeyo ani azzeeyo yenjawulo gye tulina nti tufiira ku tayimu za njawulo naye Adija oluvaako obaddi nakamatte gwaddako nagundi gwaddako gundi gwaddako naye ne munoonya buli wantu buli bwensenguse